Bwe kiba nti okwegatta gwe gumu ku mulango oguzze gukubirwa bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya, olwaleero bannakibiina ki National Unity Platform bandibanga batandise okugwanukula bwe basazeewo okuwagira munnakibiina ki FDC mu kulonda okw’okujjuza ekifo ky’omubaka wa Soroti East nga 28 omwezi guno. Tulage akabonero ak'okukolera awamu. Mu kwogerako eri bannamawulire, wali ku kitebe kyabwe Kamwokya, Nampala w’oludda oluwabula gavumenti era nga y'amyuka Pulezidenti wa NUP mu buvanjuba John Baptist Nambeshe, agambye nti omuntu waabwe ku kifo kino MD Arnold bamuje mu lwokaano ne balekera munna FDC Moses Satan. Soroti candidate bwe tusazeewo okuwagira si waffe owa pate yaffe ya National Unity Platform. Naye tusabye candidate waffe ile yandikoze obulungi ennyo aveyo alekere honorable Atan lw'okuba twagala ffe nga aba ba National Unity Platform abakulembedde paliamenti y'11 ya Uganda. Tulaga obukulembeze bwatyo. Nambeshe asabye bannaabwe ku ludda oluvuganya kibeere kyakulabirako nabo babasimbe mu mugongo mu kalulu gye basimbye bannakibiina ki NUP okwongera okunyweza enkolagana. Tusuubira n'abanaffe abali mu pate endala ng'ezo ze tuwakidde ng'eya FDC nabo bajja kulaba ekyo nfe nga ky'okulabirako batuwagire kasese kulaba ndi ate tetubeera mugunde mu competition batuwagire ekogonyo. Bano basimbyewo Jackson Mbaju ku kifo kya Busongola County South e Kasese mu kalulu ak'okuddibwamu ak'okubaawo nga ennaku z'omwezi 18 August, ne Joseph Opolot Okoboy mu district ya Palisa mu constituency ye Gogonyo County nga 11 August. Wabula, mubufu bwebumu n'akalulu akabana akiikirira Uganda mu Palamenti ey'omukago gw'amawanga g'obuvanjuba kengedde, kyokka NUP ekyokubanga ne kati tebannalangirira n'abakwatira bendera bakinyonyodde bwe bati. Sistimu y'okuselectinga candidate eri unfair nnyo, katwali badde n'omukisa okutuula ngaffe ne tuselectinga candidates baffe babiri ne tuba presentinga nga candidates baffe, naye ekyo tebannakikola, so tuli mugezaako okulaba kikye tusobola okukola options zonna ziri ku tebo nga kotadogenda mu kkooti n'ebirala bwe bityo okuchallenginga decision eyo naye tujja kuba tubategeeza. Bo abawandiddwako eddusu okukwatira ekibiina bendera mu kulonda okubindabinda baweze nti baakuluma n'ogwengulu okulaba nga bawangula akalulu. NRM n'NRM yonna baba kalulu ntugezaako n'amanyi gaffe naye tetwasobola okubawangula. Kkooti enkulu yasazaamu obuwanguzi bwa munna NRM Gideon Thembo Mujungu ku kifo ky'omubaka wa Busongola County oluvannyuma lwa Jackson Mbaju okumulumiriza okubba akalulu n'okugulirira abalonzi. So ng'ate mu Soroti East Constituency okulonda kwasazibwamu kkooti ejulirwamu oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okuggyamu emiruka egimu mu kibuga Soroti mu ngeri etagoberera mateeka. Talunga luweire tuliyambale ngule